Nenda bwe mu disitulikiti ye Rwengo erinnyegere mu nteekateeka z'omuzira kisa abaddaayise abazadde wamu n'abaana okuba okubikozesebwa mu kusoma ng'abayizi beetegekera olusoma lwa ttaamu esooka olugendo okutandika enkya. Bano babadde bakunganidde mu kisaawe Mbirizi ne mu bitundu by'Endagwe nga beesunze okuweebwa ku bikozesebwa omuli ebitabo, emikebe, peeni, kalaamu n'ebintu ebirala n'ebikozesebwa abaana abawala wabula kibabuuseeko poliisi bw'etuuse mu kitundu kino n'ebakubamu omukomo ogubalagala olubo nane babu nemi wabo. Mulumba Prosper Martino w'ekitongole kya Mulumba Foundation Africa yabadde akunganyiza abazadde bano n'abayizi okubagabira ku bintu bino. Mulumba Prosper Martin avumiridde ebikola bya polisi ya Uganda n'agamba nti yeewaayo okukwasizaako abazadde okubawa ku bintu bye bayinza okuwa abaana nga badda ku masomero mu kiseera kino ng'embeera y'ebyenfuna si nnungi. Nesigamye ku bizibu ebiri mu ggwanga ebyenfuna ebifudde ng'omuntu alina kutunda kilo za sukaali 5 kilo za kasooli 3 okugula ekalaamu emu ebyenfuna ebireeteddwa COVID n'ebisuubizo by'abakulembeze ebitatuukirira. Kwatayo kye nsobodireete Erwengo kwatirako abo abateesobola basobole okudda mu ki mu masomero naye kyankubye nnyo enkyukwe okubeera ng'emitendera gyonna n'obulippo bwe bateekawo engambo waayo katubigumire tujjewo ki weekwasa. Wabula abazadde abakubiddwamu omukko ogubalagala beekokkodde nnyo ab'ebyokwerinda okubalemesa okufuna ku bintu bino. Bano bategeezezza nti obwavu bubali bubi nnyo nga babadde bazze okufuna ebintu bino basobole okuzza abaana baabwe ku masomero. COVID yatuyiseemu obusente bwonna twabumalidde mu mmere kaakati abadde atukwatiddeko atugulira ebitabo by'abaana tetulina bitabo by'abaana ate kaakati babitugaana okubituwa batugamba mbu tewali kubiga mbu teyagenze eri ku polisi teyeripootinze batuleka tufune ebitabo by'abaana enjala yatuyiseemu tetulaba na mmere jjemu ebyobufuzi omusajja alumirwa fucha y'abaana batuleke batuwe ebitabo obulavu butuluma ensi yonna yekyangakyanga bakyuse embeera mbeera mu polisi ezeetu omusajja abogolanga abogolero bwana obuto yuga auto twatulina okufuna ebitabo nga abiri mu ttaano ne batulemesa. Wabula CBS bw'etuukiridde akola ng'omwogezi wa polisi mu kitundu kino Kasirye Twaha agambye nti ekigendererwa kya Mulumba babadde tebakimanyi nga n'olwekyo n'abadde talina lukusa lukubalukuŋŋaana. Kitegeddeko nti mwami Mulumba Prosper Martin abadde ayina olukiiko lwakoze era lwayise nga situmanyi kigendererwa kyalwo mu kisaawe Mbirizi era bwe tukitegeddeko nga polisi netuluyimiriza okugenda maaso n'olutuula lwonna lwonna olulimu abantu abangi omuntu aba alina okuba nga afunye olukusa okuva wa IGP oba tumuyite omuduumizi wa poliisi mu ggwanga. So bamala okufuna ekyo then tujja mukkiriza abeere ng'akola ki ng'akola. Minisitule y'ebyenjigiriza erabudde amasomero obutagezaako okuva ku biragiro ebyagaweebwa mu nnambika eyafulumizibwa ey'okugulawo olusomo olutandika olunaku olw'enkya mu butongole. Olwaleero abaana bangi bazzeeyo ku masomero okwetegekera okukeera mu bibiina naddala abali mu bisulo kyokka gavumenti egamba nti amasomero galina okuteekesa mu nkola ebyo ebyagalagirwa ng'olusoma luno oluggulwawo. Olusoma lwa ttaamu eyaggwa lwasalibwako ssabbiiti bbiri okusobozesa minisitule y'ebyenjigiriza okuddayo ku nkola ey'okuggulawo ttaamu nga bwe gwali ng'ensi tennaba kuzindibwa kirwadde kya COVID-19 mu myaka ebiri egiyise. Minisita w'amatendekero aga waggulu Dr. Jess Muyingo agamba nti amasomero galagirwa okufaayo ennyo ku by'okwerinda by'abaana ku masomero okuteekawo ebisenge oba bbugwe atangira abantu okuyingira mu masomero nga tebakebereddwa okwewala ekyo kya masomero n'emize emirala okuteekawo ebifo awanaabirwa engalo okusobola okwetangira endwadde omuli COVID n'endala. Dr. Jess Muyingo erazzeemu okujjukiza amasomero ku ky'obutagezaako kuva ku kiragiro ekyabaweebwa eky'obutayongeza bisale bya nsimbi. Defiance is indiscipline and it is punishable by the procedures of the ministry. Kiperekiria nti school fees zetwasasuza abazadde ttaamu ewedde zetugenda nazo mu maaso ttaamu eno era nga buli omu ajjukizibwa ekintu ekyo otakivaako naye nga leo kya school fees gavumenti ekiteesaako tulinde gavumenti kyeneesalawo naye nga kati yo ttaamu eno mutandike ne school fees eza ttaamu ewedde. Njagala okwebaza abazadde abalabiridde obulungi abaana baffe mu luwummula ne babateekateeka bulungi era nimbasaba
unakuru incha abana badda ku masomero abana tubazi ku masomero bonna watali kwekwasa nsonga nemu yo wadde abana bafemba kulisayo masumra yirumu badde atira mbasaba mbere bana balungi Mungeri yemu na wabudda masomero kuzaya abana mungire yebi wago kwe walaba no kukolo omujuzo no kukwati wendu wade ezitali zimu sako okuwa bulaba zade okwe walo kuserebwa na dalamu ntambula. Faga ambanti bitundu ebimu okudda yokuwele inestaga dimana. Ilava atandise okudda kumasomero patandise ku Saturday, Sunday, Monday. Mwitundu ngamu mkono Kampala Metropolitan wiki yona yona basu wiko kustagalinga beginning of term tiwalwe mwitundu yumi yo traffic jamu ya kubaya mtawana already ukufajo Jinja Road chichitirifu luansonga ndi habana banji nyo nse mbadde masomero lwa lero classes mbadde zileta classes bili bili jo hala singo mungi bako meza o senior 6 ne senior 4 Olwaliro senior 2 ne senior 3 so that you ko akali pagano kebyentambula makuba agataliga mo kwetonola ebitundu bya kibuga ebyenjawulo noluna kulwe gulo katandisenga nebyamaguzi na dale ebyo ebikozesebwa abaana okuddayo ku masomero omuli ebitabo ne kalamu nabyo byadumuddwa demiwendo Ministry of Nines bakubye enguudo esabye abakulembeze mu disitulikiti ye Wakiso bakole ekisoboka okujja abantu abakolera ku nguudo zonna ezifuluma ekibuga kisobozese ekitongole ekivunaanyizibwa ku kukola enguudo ekyayunula okukola emirimu gyakyo awatali kukaka muntu n'omu oba okusengula ku kifuba bw'abadde ayogerako n'abakulembeze mu disitulikiti ye Wakiso naddala ku nsonga z'obutale obuli ku makubo Minisita w'enguudo General Edward Katuma Minisita w'ebyentambula General Edward Katumba Wamala agambye nti obukyafu buyitiridde nnyo ku makubo nga kasasiro ono ava ku basuubuzi abayiwe ebyamaguzi ne babitundira ku makubo. Sebo governor na makulembeze bannange ensonga eno tujikwatiko njagala mutuyambe enguudo zino tuzikola buli naku mpita ku luguudo lwe kakiri kweyongerayo okuvenansa oluguudo ezo twazikola bulungi neteekako ne wokuwe owebigere kwatambulira ne bataata obutale buli ku wokuwe abantu basuubulira kuli abantu webanditambulidde abantu webatadde amagi webatadde ennyaanya webatadde endagala ate ebyo byonna biggwera myala enjiniya wange wuno wano mwezi gwa buli naku mugamba lwaki temusobola kujja bantu abo kukubo tata kiyitirivu nnyo buli watu yakola oluguudo nga kafuuka katale kati akatale tekaenza kubeera mu kkubo n'abalambuzi abajja mu ggwanga lyaffe beewuunya owa capati ali kuwokuwe kwasikira ku kikomando amajja akubaayiwa wali mbutu yenna Mungeri yemujeno Edward Katumba wa Malala zokutya nti obubenje ku nguudo bwandye yongera kubanga abantu beeyiwa mu makubo ne batunda ebyamaguzi Tuafunye tizibwe buloba jukira juuza accident ya limu. Omusajja nga tena na wagenda kukuba chimotoka. Kubanga sengari ya tute chimotoka iliku kusaidi yolo gudo. Yali ya mala wabanga chukwanga abantu wanabali kuchi. Kukubo. Nsongi yusebu mbasaba mtu yambi tukuatagane. Yunula ya call advertisement juuzi. Negambe gena kutani kwa kuruanyi sabantu abu. Habasubi ya kumiara. Katibateka kone bi platform webie mbao. Mwala neguziba. Katibateka kebi ya maguzi. Tuwanga laba veko. Tuchusemu. Abantu waveku wokuwe. Abantu waveku subi. Mumbere yo sentebe wa disitulikiti ye Wakiso Dr. Matia Lwanga Bwanika ategeezezza nti yasaba ddaba kulembeze bajje obutale ku nguudo wabula nti wandibaawo omukono ogw'amaanyi ogulemesezza obutale obw'okuggibwa mu nguudo Sigenda kuddamu kukkiriza bantu kutundira mu kkubo wano nakyogerako nakati nkiddamu bangi bagenda naka tuli balonzi bo obululu bwabwe mbwagala nnyo naye mbwagala nga bw'amateeka tugoberera amateeka tukole ekintu ekitusaanira okuba nti ddala tuli bantu ab'ekibuga abakulaakulanye era abantu abavudde mu kyalo mu mind ne mu mibiri ne mbikolwa n'olwekyo era nkubiriza abakulembeze bonna ku mitendera gyonna ebyobulu tusooke tubisse ebbali tusooke tukole ekintu sanira abantu kyetukola okulaakulanya ekitundu tuba tuyamba aba bakolerako ebyobusuubuzi nabo okufuna value n'amayumba gaabwe n'emirimu gye bakolerako naye nga abo bonnaade bakolera emirimu gye tuyita illegal business ku luguudo abo bakomezeddwa mbagirawo kitusobozese n'okubanga tutuukiriza biri kubanga bwe tunaaba tukola ebimuli n'omuddo n'emiti nga olweggulo abantu bajja ne bateekawo akatale tegijja nakkula
Enjege gudde mu kibuga Kaliisi z'emisana ga leero, omuvuzi wa boda boda bwakubiddwa ennyondo ku mutwe n'afiirawo, abazigu ne bakuwuliita ne pikipiki ye. Omusasi wa Feesozi Ssekimpirwazi yayina ebisingawo. Enjege ne baddewo ssaawa nga 5:00 ez'amakya ga leero, ng'omuvubuka ono ategese nga ekasiita pita wa myaka 24 ng'akolera mu kibuga Kyotera, bw'abadde ng'aleese emmere wano mu katawuni ake Kaliisizo. Omusajja atanategeka bulungi kwe kumutula ennyondo ku mutwe, pikipiki eno n'agenda nayo. Newankubadde wa boda boda adde abataamufu era abakambwe bagezezzaako okutaayiza amakubo gonna, kyokka ssempapo n'akyababuze ng'era akuulise ne piki namba UFS 237V ng'agikwasizza ku kubera genda ekalagala, bw'atyo n'ayingira mu kitundu eky'ekalongo era ng'obwedde aba boda boda bamutaayiza, kyokka nga bakyalemeddwa okumukwata. Neje buli kati aboda boda basingo obungi bali ku nguudo bataayiza pikipiki eno, ate abalabe ye mu ddwaliro ekaliisizo ewaleeteddwa kasiita pita okufuna obujjanjabi. Era kasiita pita gutusanze ku ddwaliro ng'abasawo bali mu kumukolako, ategeeza nti ekikangabwa kyafunye kikyali kizibu nnyo obudde buno. Natembawo oyo omukyala omutwalire emmere, temanfuluma bati mu lujjalo ng'omukulu, ndaba omusajja ayimuda ananyumiza ng'amu n'otwala ako nyemere atwale kitayogana kyakubiri n'akuba ennyondo nenkuba nemukolokawo nemukoba nemukoba ne nga sayina manya musaayi kuvaamu nemuleka. Bino nno we bijjidde ng'obubwa pikipiki mu disitulikiti eno ey'Kyotera abukudde ejjembe, nga n'olunaku lwajjo waliwo pikipiki gye baatutte okuva mu kitundu eky'ekawule Kakondo, ng'eno baagititteko omusajja mukulu Kimbo wa Evaristo, ng'ate nenda wadde wakati a sabiti nga 3 nga nobwe bagibbye era mu kitundu eky'Ensumba, ng'eno baagibba ku matovu akiimu era naye ne baleka amakubo ennyondo ku mutwe nga bamusse. Kati abatuuze baagala poliisi eveeyo eyambeko okunoonyereza ku bubbi bwa pikipiki n'ettemu, ate lizzeemu okubalukawo mu disitulikiti eno ey'Kyotera. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja, nze Ssekimpirwazi, Kyotera. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi, akanzali akazitoye enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Saako Sahara Tangawizi Tea, amajaani agawakyayiwa eddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Tokirizibwa kukola sukaali nga toyina lukusa, ng'omuwaabi wa gavumenti David Bakista Bakibinga bw'annyonnyola. Etteeka erifugebye kutumbula ennima y'ebikajjo n'okukola sukaali eryafulumizibwa omwaka 2022. Musango gwa Nnaggomola okutandika ekyuma ekikamula n'okufumba omubisi gw'ebikajjo muli futifuti kiyite jagare era engassi gy'owa ya bukadde 10. Poliisi mu bitundu by'e Rwengo Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Poosi Mwogerere alabudde ku bikolobero n'emizeemi by'ebyeyongedde mu nsi, ono agambye nti bino bigenda kukosa emiti emito egijja, bw'atyo n'asaba bekikwatako ensonga eno okuginogera eddagala. Bw'abadde akulembeddemu okuyimba mmisa mu Lutikko e Rubaga ku mukolo essaza ekkulu ery'e Kampala kwerikuliza olunaku lw'abannaddiini bonna, Ssaabasumba Poosi Mwogerere agambye nti abantu abasinga ebikola bino babirabanga ebya bulijjo naye nga bya bulabe eri eggwanga. Ebintu byonna Katonda yabituwa lwa kuyambagana, teri Katonda kyataatuwa. Ensi yonna eno erimu ebintu byonna byonna ebisobola okuyamba bonna bonna bwe tubeera nga tuli benkanya. Ekibulawo tetukyali benkanya, obwo buzibu obuliwo kaakati butaba wano benkanya buleetera abantu abamu okubeera abaavu, abalala ne babeera bagagga nnyo, n'obeera ng'abantu bafa obwavu tebeera na kye balya, ate nga balala balya ne bakasuka eri, bambala ne babeera batya, enguudo tebazizimba tebazijjanjaba kubanga essente zandibadde zikola ebyo ate zigenda kugula mamotoka n'ebintu byonna byonna ebyokwejalabya eby'abantu abo basisita n'abannaddiini ongera okulaga ekyo ekyobunaku ekyobwavu basobole okuyamba abalala, byonna tubeere nga tusanyuka kyenkanya. Era mbasabye nga bali mu masomero batuyambeko nnyo okubeera ekyokulabirako ekitangaala mu masomero gaabwe. Abaana tebakyalina bazadde babayamba, bo babeere abazadde baabwe, babeere bataata baabwe, babeere bamaama baabwe, abaana bakuze obulungi n'okubona biwira obulungi. Mu ngeri y'emu Ssaabasumba agambye nti bannayuganda basaanidde okuba n'omwoyo ogwagala enkulaakulana n'ensi yaabwe bwebanga Uganda yaakugenda mu maaso. Omunnyo gw'ensi mwe kitangala ky'ensi bakinywereza eddala bongere okubeera ekitangala ky'ensi n'omunnyo gw'ensi, era nange mbajjukiza obubaka obwo n'omwogo gwe balina okukola ogw'okubeera ekitangala ky'ensi n'omunnyo gw'ensi naddala mu budde buno obuzibu obujjudde enzikiza bonna bonna
tuli mu kizikiza sitani alabika atwebungurudde evangeli tukisomamu kubikukujjo tujusiza upside down nitukola ate byetwandibale tukola ate byetukola kitangala ky'abannaddiini bano abakuba ebiragaano eby'omukama waffe Yesu Kristo ebisatu ebisinzira ku vangeli eky'obutukuvu eky'obuwulize n'eky'obwavu. Bwana mukuru w'ekigo ky'ekyamaganda mu ssaza ly'Ekereziya Katolika ery'e Masaka, Reverend Father Tamale James Kamulegeya, asabye abamu ku bakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bakomye omululu n'okweyagaliza, balekerawo n'okwekusa ebyobugagga by'ensi. Reverend Father Tamale James Kamulegeya bino abyogedde bw'abadde akulembedde mu ekitambiro ky'emmisa mu kigo ky'ekyamaganda. Era bw'ati ategeezezza nti eggwanga lino lirina ebyobugagga bingi, nti singa bibeera bigabanyiziddwa kyenkanyi, buli muntu asobola okubaako ky'afuna. Tunuulira ebintu bingi ebitagenda bulungi. So oluusi ng'abakulembeze abakulu abandibadde bafuba okutereeza ensi, ate oluusi nga basongwamu olunwe, nga balabika nti ate oluusi bwe batabadde kitangaala. Tuwulira kaakati ennaku zino ng'obulyazaamaanyi oba obubbi Isaya atugambye obutabeera na mululu, naye omululu mungi mu nsi kaakati. Tusanga omuntu omu ayagala okwekuŋŋaanyiza byonna, tuwulira buli kaseera okubba billions ne billions, ate ng'abalala basula njala tibalina kye balya. Tubadde wiiki eno tuwulira nti amalwaliro mangi temuli ddagala, so ng'ate ebibi ebikulu abantu ffenna bye tugabanira awamu ebyandisoose okukolebwako. Mise eno mubadde n'okusonda ensimbi ez'okuzimba ennyumba z'abasawo n'abalabira eddwaliro ly'ekyamaganda, yeetabiddwa mu Lord Kansala wa Lubaga ku lukiiko lwa KCC Kizza Akimu Sawulango, n'awadde abatuuze amagezi nti singa gavumenti eremererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo olw'abatuuze bwe babasigadde okwekolera ku nsonga zaabwe. Bwe mulabanga gavumenti egaanye okukola obuvunaanyizibwa bwayo, ekyokulabirako ng'okuteeka eddagala mu malwaliro, okuzimba amalwaliro, okuzimba amasomero, okuteeka ebyetaagisa, mukole ebintu bibiri. Ekisooka, munoonye obukulembeze obulala obusobola okukola ebyo, kubanga eyo fundamental right, eddembe ly'omwana ery'omuntu okujjanjabwa erisooka. Ekyokubiri, ekyo bwe kibanga kigaanye, mumutandike mwekolere ebyo, mwezimbire amasomero, mwesasulire abasomesa, muliisa abaana bammwe, mwesasulire abaana bammwe, mwezimbire amalwaliro, mwegulire eddagala amalwaliro agamu aga private aga gavumenti we gaate gasobola kubalabirira, mwejjanjabire mu private. Mbaga Kibuuka Kizito ne Sister Caroline Zalwango abakulira olukiiko oluzimba eddwaliro lino bawanjagidde abazira kisa okubakwasizaako okusobola okumaliriza omulimu guno. Tuyina omulimu gwa kuzimba kakati eddwaliro lino, ekikulu kati waliwo ennyumba z'abasista abalabirira eddwaliro n'abasawo bonna, kati gwe mulimu gwe tuliko omukulu ennyo. Era olunaku olwaliro lubadde lwa kusonda ssente n'okulaba nti twekebera we tutuuse, twagala okulaba nti amalwaliro gano afe ag'omu byalo gabeeramu ddagala, gabeeramu obujjanjabi obusooka, abantu baffe bava mu byalo. So nk'obuwola bannayuganda bonna, tuwagira eddwaliro lyaffe ne ery'ekyamaganda, muleete abalwadde bakeberebwe, abasiriimu, abakyala b'embuto, abaana ab'okugemebwa. Amannya gange nze Sister Caroline Zalwango, nkolera ku ddwaliro ekyamaganda. Tulina ennyumba eyazimbibwa egenda kuwezaawo myaka 10 ng'eri ku wall plate, kati tubadde tusaba obuyambi okutuyambako okugisereka n'okugimaliriza, nga twetaaga obuyambi bwa ssente eziwerako. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga baliwamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Kilabu ya Express mukwano gw'abangi ya Uganda Premier League yesozze omutendera gwa ttiimu za 32 mu mpaka za Stanbic Uganda Cup, bwe kube kilabu ya Kajansi United eya Buganda Region League goal 2-1. Omupiira guno guzanyiddwa ku kisaawe Kajansi, era goolo za Express zitebeddwa Joseph Akandonaho, ate ne goolo eya kyetebe ya Ronald Kizito.
kilabu ya Luwa Hills na yegu changila muliji ya babinyuri ya Uganda Premier League chigudeko kilabu ya Elite wejikubye goals biri kwemu eziba deza pena doduvanyuma luo kulemagana mdachike chende gole mkwemu. UPDF na yoyeso zomutendela kwa timu za satu mwebiri bwekubye Bushenyi United golo nyakwemu ezo kusimulaga na penalty oluvanyuma luo kulemaga na 0-0 mdachike chenda. Timu eziyiseewo olwaleero zeegase ku timu endala ezaayitamu edda okuli timu ya Vipers, Villa Jogo, Wakiso Giants, Ndeje University, Kisugu United, Kiyinda Boys n'endala. Ebyonga bikyali bityo emipiira egizannyiddwa mu mpaka za Premier League mu ggwanga lya Bungereza. Nottingham Forest ekubye timu ya Leeds egole mu kubwerere n'etangaza emikisa gyayo egy'obutasalibwako sizoni eno. Mu kiseera kino kilabu ya Manchester City etunka ne timu ya Tottenham Hotspur. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno gangamalirize mu bufunze. Minisu evunanyizibwa ku byenguudo sabi abakulembeze mu disitulikiti ye Wakiso bakole ekisoboka okujja obutale ku nguudo kikendeeza obubenje obubalukawo olw'abantu okubeera abangi ku luguudo nga batunda ebyamaguzi. Minisu y'ebyenjigiriza erabudde amasomero obutagezaako kuva ku biragiro ebyagawe bwa minisu y'ebyenjigiriza mu lusoma lwa ttaamu olugendo okutandika olunaku lw'enkya. Polisi mu bitundu by'e Rwengo n'Endagwe mu disitulikiti y'e Rwengo erinnyegere mu nteekateeka ezibadde ez'okugabira abazadde ebikozesebwa nga bano badde bayitiddwa okuweebwa ebintu omuli ebitabo peni eri abaana baabwe okudda ku masomero. Bannaffe ge gabadde amawulire ag'essaawa eno tova ku CBS FM tukyakuweereza agundegunda omuterega.